mutulekemu. Laba mwana mumusibye nga mbizi ga mazima. Bono na kinimiro gye mwasimba mbu yagitemyetemye. Lwaki wagudde awantu awakayane? Bakayanira watego n'ogulawo. Mwagala kwafuula kizibu. Mwana mumuleke. Mutulekemu. Muyite polisi yebejje munone. Mumuleke omwana. Mutabani ati mumuleke. Laba yenawe mumukutega amazima. Mutwale eri. Mumukutte temuli polisi. Temuli polisi. Mulinda polisi ejje mupikinge. Muli polisi. Ogwo musango. Omwana mumufudde embizi wano. Eno si mbizi muntu. Mutulekemu. Nena nakubateeka ku internet babalabe nga muli ab'amaanyi. Laba omwana kye mumukola. Nedda. Omwana mumuleke. Mumuveeko muvireko ddala. Mumuleke omwana si mbizi. Mulwana omwana muveeko. Mulwana mutabani omwana muleke. Oyo si mbizi muntu. Mulwana va ku mwana. Va ku mwana. Mubajjawo bonna. Yuyo maama wali mu ddwaliro. Yuyo dante mumukola. Wa mama yuyo ali mu ddwaliro. Kati wafuna obuzibu ne mwana we n'afuna obuzibu. Mutulekemu. Eno si mbizi mwana. Ono mwana. Bawa n'akaso mpa ku Jambiya. Adisi Derrick ye bamukuba yafuna pressure yazimba ine ebintu mu face. Omulala ye yaziba amaaso takyalaba. Omulala bamukuba emiggo yenna nazimba omubiri gwonna. Emiggo lwakuba kati gyawona. Mama mwakyaliyo. Mama waffe yafa teyaddangulu teyawona. Kale embeera yatuyisa bubi olwagira ne mama waffe n'afa. Ng'ate ye yali atugumya nga tugamba buli kimu kijja kuggwa biki. Naye abasajja batuteekangako embeera. Tuyina maama mulwadde. Puresha n'omukuba zaamukuba. N'aziba omumwa teyaddamu kwogera. N'okufa n'afa. Obuvune bwe twatuukamu bw'amaanyi. Emmere yaffe baagisaawa. Tetukyalima nti nno oba tulime. Ffenna tulimu obwo obulamu. Kiki mwandisabye? Bwenkanya naffe tufune obwenkanya. Kuba kwe batutulugunyiza ku byaffe. Naye nga bo bagamba temuyina ssente. Ekibanja kyonna mwakifuula kyammwe. Ng'ebyo byali bya jjajja wammwe. Nzosanga ngammwe. Obusoomooza kwe tusinza ossanga kungi ku mitima. Kuba oyo kakooza atuuka n'okujja ewaka n'ajjayo ebikondo byaffe. N'abitwala n'abiwa abasiika embizi ku kitundu. Kati wasanga oyo faazi oba yeenywereddemu ng'amusoomooza. Nga naye ekivaako kumuwemula. Kuba yamuleetera obuzibu okutuuka ku ekyo. Kati ate awo ng'amuteekako emisango nti yakoze kino naye nga yaba akoze eki? Amusoomoozezza. Mbeera ki abaakosebwa gye balimu? Embeera gye baakosebwa maama Benja ye yagenda naye kati yaziba amaaso takyalaba. Namu ya Jacqueline kale ye yaterera kuba gwali mukono nga bwonna guzimbye. Naye kati jjukira faaza ye yafuna pressure. Baabayisa batya? Baatuyisa bubi era nga walaba mu vidiyo kye baakola. Kikyo naye kati tetunnafuna bwenkanya kye tusaba ko kye tuwa obwenkanya. Ze kinsaba sirina kirala kinsaba twagala kufuna bwenkanya. Kuba kati omwana bamusoomooza bingi ogwasooka bamusiba gwakwata mwana nga teguliiyo. Bamuggyako ne mu nnyumba ne bakuba omutwe n'agenda nga gubuusebuuse. Kati we bamusanga naye olw'embeera yavaako naye aba alina kukozesa lulimi lubawemula aba takyalina kyakkola kyakkola. The threats by the accused persons when they are there. But when that victim tells you, so and so is doing this, and doing this, what evidence will I have to court? Unless
But what I can only say, this court, is that on the next hearing date, I'll make sure that Derek is here. I've even called him and asked him to get a border, but he was far in the village. Okay. Yes, Your Honor. I'm going to issue witness summons. Most obliged. Dated to 6th November 2025. This is for further hearing of prosecution case. My name is Frank Semuju. I'm counsel for the complainants. In these proceedings in Uganda versus Murwana and others, these proceedings I'm on watching brief, but court has not proceeded today because our witnesses were sick, we are not available, and another witness was intimidated, threatened by the accused persons. So court directed that the accused person should desist from threatening the witnesses and issued witness summons to our witnesses to appear on next hearing date, which is the 6th October. So we shall proceed from there. Thank you. Eyange nze Mulwana David nkolanga defense mu Kitebi. Issue eyajja ey'ettaka baguza kakooza ettaka. Sekweyama ng'aguza kakooza ettaka ng'aliguze ku famire ya Mukasa. Famire ya Mukasa yaguza Sekweyama ettaka. Sekweyama naye n'aguza kakooza. Yatwalako zaali yiika 7. N'aguzaako kakooza yiika 1. Naye abantu bano aba famire ne batusiba mbu tukubye Deriki emiggo. Ne bano ab'amaaso be bagamba nti omuwala yafa amaaso. Naye amaaso ge gajja malwadde. Ne bagenda okugakebera kubanga ba expert gye bali basobola okutuyamba ne bakebera amaaso ago bwe tubanga twagakuba ku olwo. Nze nali defense Deriki Ssejjengo ne Namuyaba ne Mmere bagenda ne batema ebitooke by'omusajja. Bamusangayo ng'ali mu kulima ne basaawa ebitooke bye naye nga gyali n'adduka n'asanga mu kasenta. Nangamba defense abasajja bali mu kusaawa bitooke byange. Ne mubuuzaani n'ambuulira amannya. Ne ngamba nedda babe yakuguza ogende tumulabe tugende ku ttaka tulabe ekikola kye kiriyo. N'agende bwakakooza yamuguza n'amuleeta ne tugenda ku ttaka. Twali tugenda ne tubasanga nga bavaayo nga bava okutemaatema ebitooke. Twatuuka ku sayiti kituufu ebitooke nga babikoze eki nga babitemitemi byonna nga biri ku ttaka n'ebitooke byonna nga babikuddekuddeyo. Ne ngamba kakooza omanyi kubanga kakooza yali yaggulawo dda fayiro. Ne mugamba kubira omusirikale ajje atuyambe. Omusirikale bamukubira n'amugamba defense wabanga waali agira akwata abantu abo nga naffe wetuweeza maani power ejje ebatwale. Bano abawala twasanga bagenze ewaabwe era tutwakyama waka. Omulenzi twamusanga mu kasenta ne mukwata. Bwe mukwata abavubuka ne batandika okujja okuleeta olutalo. Kuleeta olutalo ne twagala tumukwate tumusibe tumuteeke ku ppiki tumuvuge. Awo poliisi we yajjira nga bamaze omusumulula nabo nga Deriki adduse. Era poliisi teyakwata muntu yenna. Ffe twawulira kutuyita kugamba nti mujje ku poliisi ne tujja ne batukwata. Ensiba gye mwamusibako bo bagamba etyoboola. Mbwe etyoboola amateeka. Ne batusiba ne tugenda kaki twamala ennaku 4 ne tugenda ne Ssentema ne tumala ennaku 4 ne tujja wano ku kooti ne batuwa beyiro. Era kati beyiro gye tuliko abajulizi omujulizi omu yawwa obujulizi ne ku luno Ssejjengo Deriki yabadde awo obujulizi. Naye Ssejjengo Deriki mu kuwa obujulizi bwe yavuma nnyo kakooza n'amuwemula ebitayisikana mu kamwa mu kasenta ng'abaana bonna we bali
Kakooza n'agamba nedda kanzeeyo ku birendo olwebwa ekakiri ku poliisi najja naggulawo omusango kati leero gwe gumuganya okukola ki okujja nga manyi bajja kumukwata kati ku kyalo mukyaliko ku kyalo kwetuli naye ku kyalo kwetuli neffe tetulumbangako famire ya Mukasa nti oba tugitawaanye baazise ne tooyi z'Akakooza z'abadde asimamu kubanga bakirayanti be baasimamu tooyi naye baazizise zonna ziri badde 3 naye zonna baazikoze ki baazizise ne zijjula zimu zibadde mu fuuti 25 3 naye zonna baazizise era bwe bampita ogenda okulaba ndakusaayirinya na ku ttaka nakoma mu kkubo naye nga ndaba muzeeyi Mukasa ali mukola ki ne famire ye nga bali mu kuziika tooyi era tewali kye twabalumbako oba bakola ki oba kukola ki ebyo byange se mukama wange naye tweyanziza nnyo tujjako amawulire ago nze bampita Joseph Kakooza nsangibwa mu Kitebi ndi mutuuze wa mu Kitebi Kitebi kino ekyakakiri si Kitebi eky'Entebe kamange nyina okukusomeza nagula ettaka mugula ettaka omukulu yali nguza nga ndaba empapula za kkooti byonna naye oyo gwe bagamba nti namusiba emiguwa yajja n'asawa ebitooke byange asawa ebitooke nenkubira defense nemugamba sebo defense basa ebitooke byange lwamala oku defense nze kennyini nenkubira omusirikale ku poliisi ekakiri naŋŋamba laba defense osaawe mugende mukwata omuvubuka naye takwata omukazi abavubuka olwamukwata ne defense bajjawo kusika muguwa n'agala okulwana bwe yalwana ne bawawa ne tumukwata we twamukwata abasirikale bagenda okujja kituufu yadduka buddusi we yadduka ne bantwala ne bansiba naye ng'ekinsibya byange famire bagabana naye ate tebagala nze yanguza balinga baga nti yanguza bya bubbi oba banga bagala ekifo kyabwe nze bampe ssente banvaliwe nve ku ttaka lyabwe bwe banga bagala ssente ekifo kye nagula nga wa famire yabwe yakinguza bakwate ssente bampe ssente sina kirala kyenjagala naye nze omusemugwa yali ava kusaabwa bitooke nsaba ab'ekitiibwa abatusinga bala PC bala DC tusaba buyambi omuntu nguze ekyange n'ekyange waliwo famire ngano kikozesa nze nsaba buyambi erinnya Kakooza Joseph